بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا عباد الله، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله حق التقوى، واعلم أن الله تبارك وتعالى أمرنا بتقوى. يقول سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أخيرا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. اللهم اهدنا واهد بنا، وجعلنا من الهداة المهتدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amatenda amalungi ennyo era amajjuvu ennyo agatali mbukendeevu bwonna kabubeere obubi bwonna ebbanga lyonna era ebiseera byonna ga Allah waffe subhanahu wataala allazi khalaqana warazakana, oyo Allah subhanahu wataala eyatutonda era atugabirira. Tumwebaza Allah subhanahu wataala olw'ebyengera ebingi byatugabirira. Mu byengera ebingi Allah subhanahu wataala byatuwa mwe muli ekyengera eky'obusiraamu n'ekyengera eky'obulamu. Ebyengera ebyo ebibiri mwana wattu byankizo era bya bbeeyi. Wabula ekyengera eky'obusiraamu kyo tewaliiwo kikyenkana, tewaliiwo kikifaanagana, kubanga omuntu bw'olugamba nti obulamu oba oliawo ebusinga ekyengera eky'obusiraamu oba okoze ensobi, kubanga Allah subhanahu wataala yatugamba nti wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tusobola okuwaayo obulamu bwaffe ne bugenda naye tusigaze ekiyitibwa obusiraamu, so tetukkirizibwa kuwaayo obusiraamu bwaffe bugende tusigaze obulamu. Sitegeeza nti obusiraamu mwana wattu kyengera kya bbeeyi. Omusiraamu ky'oteekeddwa okwebaza, ky'oteekeddwa okusiima ennyo Allah subhanahu wataala. Kam minannasi, bameka mu bantu nga mwana wattu Allah tabaraka wataala tabawadde busiraamu n'ebitiibwa byabwe n'obwebbeeyi bwabwe n'obugagga bwabwe n'ebirala bingi byabawangaliramu, Allah subhanahu wataala nga tabawadde busiraamu. Busiraamu nga Allah subhanahu wataala abuwadde nze naawe, weerwaneko weefubeeko obeeremu abo abasiima era abeebaza Allah subhanahu wataala. Ibadallah, sirema kubeera nga nnyongera okubajjukiza okutya Allah subhanahu wataala mu bigambo bye twogera. Terukiddiŋŋana nti abanga omusiraamu abeera mwesimbu era omusiraamu abeera yeegendereza, tayogera buli kigambo kimusanyusizza. Nga lwaki omukkola? Nga lwaki olimba? Nga lwaki otambuza olugambo? Nga lwaki ogeya ng'okimanyi nti yauma minal ayyam, olunaku mu nnaku ogenda kutuuka mu maaso ga Allah. Wasaufa tusalun, era ogenda kubuuzibwa na ku byonna by'oyogera na ku byonna by'okola. Kitegeeza nti tya Allah subhanahu wataala, oyogera amazima
ti Allah subhanahu wa ta'ala ukole ebikolwa Allah byasima wesambe era wewale ebikolwa Allah tabaraka wa ta'ala byatasima ebikolwa Allah subhanahu wa ta'ala byatayagala abaddu wa Allah balunji tuongere okusima Allah Allah tuwadde ekyengere ekyobulamu nga bangi Allah subhanahu wa ta'ala obulamu abubajjeeko ekigendererwa ky'okusigaza obulamu abange si kirala wabula kulongoosa ekigendererwa lwaki Allah tulekera obulamu abange kulongoosa na kusiba ntanda zaffe si mukisa gwe tufunye si chansi gye tufunye titugende maaso n'okujoga n'okwonoona nedda Allah subhanahu wa ta'ala n'atulekera obulamu abamu n'abubajjako maama wonga wamusiika taata wonga wamusiika mukwano gwo n'omuziika seekawo n'omuziika naye nna n'agenda Allah tabaraka wa ta'ala abeera naawe akugamba nti Abdallah naawe ogenda ekituuse ku maama wo kigenda kutuukako olwaleero oziika kitaawe enkya bagenda kuziika ggwe olwaleero oziika omwana wo enkya ne baziika ggwe ekyo baganda bange tufeeyo kukimanya nti naffe abasigazza obulamu tugenda kugenda era tuli bakusinkana Allah subhanahu wa ta'ala longoosa ng'okyali n'obudde obulongoosa Allah bw'aba akuwadde ekyengere ekyobulamu teweerabira nti bugenda olunaku lugenda kutuuka Allah asalewo bukuveeko Allah asalewo omusinkane naye weebuuze maatha kaddamta kikyokulembeza kikyokoleredde kyekiri mu ntandayo ya Abdullah Suleimani kyekiri mu ntandayo eyange erimu ki senga ekya Allah ntwala senga Allah gwakutwala kikyolina mu ntandayo abange okulongoosa okwongera okukola ebirungi okwongera okusaala essala ez'obwetteeka zisaale n'eza sunna zisaale okusiibako olw'emmande n'olwokuna beera ng'osiiba soma ku Qur'an weefubeeko ogiyige kubanga omulamu ebyo byakola oba olinamu omutwalo ng'ebbiri osobola ozijjako ozijjako n'ozisaddaaka kubanga ky'osobola okwekulembeza kubanga omulimu guno mwana wattu huwa khaliluka ye mukwano gwo alladhi la tufariku maaka atagenda kubanga mwana wattu akwawukanako emirimu gino gye tukola kusaala sala kusiiba n'ebirala ye mukwano gw'atagenda kukulekerera natunuulidde enkuyanja y'abantu eyawerekedde mukadde waffe Sheikh Ismail Ankatallah Musaasire abaamuwerekedde baabadde bayitirivu nnyo naye essaawa zino kabbuli baamulekayo bwomu yasigalayo bwomu na mirimu gye gye yasigaza Allahu akbar abantu baabadde bangi ne beekuumulula okuva mu bitundu ebyenjawulo ne bamuwerekera n'abeera ng'aziikibwa oba oli awo abadde agezaako okukola era alina entanda ye nga n'essaawa zino meseji ze zikyatambula zikyagasa abasiraamu buli awulira Qur'ani gye yavuna nga ti Allah musaasire buli awulira omusomo gwe Allah musaasire gwe kikyogenda okulekawo ng'abasiraamu banaasira ati Abdallah oyo Allah musaasire Zainab oyo Allah musaasire kikyokoze kikyokoze so weefubeeko weerwaneko omanye nti obulamu Allah tabaraka wa ta'ala waakulekedde abange si waakuzanyiramu abange si waakirala waakubeeranga mwana wattu tulongoosa hatha al amru wal amru thani ensonga ey'okubiri njagala kwongera akajaka comment katonotono ku mbeera yaffe nga bwefaanagana tuli mwezi gwa December abamba banyo guyita mwezi gwa bikujjuko mwezi gwa kuwummula mwezi naye mulimu ebintu ng'omusiraamu tebikwatako wadde nno n'akatono ng'omusiraamu mwana wattu mbasagambiza mubali mukwetala nga toteekeddwa kubaako yadde n'akatono mwana wattu kookola ku byo ekisooka waliyo olunaku nga lwakuzaaza Allah tabaraka wa ta'ala kati nga ggwe omusiraamu asoma mu Qur'ani yo ng'okimanyi emu ku nsonga lwaki Allah yagissa yakubeera nga Allah akwekesa so tweyitibwa Al-Kahfi Allah subhanahu wa ta'ala bwe yamala okutulaga nagati alhamdulillahi allazi أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لألا قالت لينذر بأسا شديدا من لدون لألا سبحانه وتعالى وينسيبوك وقال يقامت وينذر الذين قالوا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا الله سبحانه وتعالى يقامت وينذر اتشس القرآن قادسكم بك محمد عليه الصلاة والسلام مرموا بك مرموا مسجي ايوك بيرانك
ngayekesa ngayewaza abo bonna abagamba nti Allah subhanahu wa ta'ala ittakhadha walada Allah azala kigambo kinene omwana adamu kyabafulumizza ngera bwagamba Allah subhanahu wa ta'ala kablat kalimatan takhruju min afwaihim Allah yagamba nti kigambo kinene ekifuluma mimwa gy'abantu ne Allah yagamba nti iyaquluna illa katba tebalina kyebogera okujjako obulimba kigambo kinene nnyo omusiraamu ky'osome ekya neggulo ezimu kuswa zetuyita ezimu kusura zetuyita nti sura zaffe omuntu mwana watu n'agamba nti musura zange muli mukuru huwa Allah ye yange naye ye sura gy'olaba Allah subhanahu wa ta'ala agenda okugissa emu ku nsonga lwaki Allah yagissa abantu mwana watu abatali basiraamu abashiriku w'omulembe ogwo baali bagamba nti kale ombako ono nabbi Muhammad alayhi salatu wassalamu atulemeddeko nnyo n'okutukowoola kkiriza ojja osinzewo katonda waffe ekitundu naffe tujje lwaki Allah ogwolemeddeko yaani إذا سئلت يا أخي الكريم وبوبو سيد الله يعني الله ناتو يانجوليرا الله مسوله ناتجيزا يعني نبيتي الله بياكو نبيتي بياتاكولا الله ناغانتي قل هو الله أهد باتجيزي أبابو سانتي الله يعني وبقام بيتي يي الله يا اليوم يكا قل هو الله أهد يي الله الله الصمد والله يي من زاو يكا لم يارد تزار ولم يولد تيزار الله تبارك وتعالى nojita anti yesura yo boto noberanga hadha aqidatuna yenzikiza fenga abasilamu na ataqidu tukiriza Allah subhanahu wa ta'ala lam yattakhid walada takolatia tasara kati gwani man anta wa man ana nizani obagwani ayenso kuyimirira wennyimiride nengama anti Allah subhanahu wa ta'ala azara obabwe mbamazokka kasa duwachi sigala netaba mwana watu musonga yonna elimu okusaza Allah subhanahu wa ta'ala ya maashara shabab wabavubuka mwinzo kwa muangalira mwina katimu kwa mwako mpida katimu kakucharo uba we mkorela kwa makanika uba kumkataleka mwina katukina timu ya fe na ye Christmas wate lote kateke mpida ni maka tutuwa tekeseyo machi baina ilmuslimuna ewa katuwa wasilamu nabati nabatari na ye yachi chigende watu sanyukireko kawo omusilamu tateke duwa jeta bangu luwachi kubanga kwa sanyusaba antuku Christmas ye wabakumenye wabakumendo kumenyeka kumenyekedewa mumpira wa kujaga nyati kulisimansi hati azalibwa era abasiraamu abamu mwebali nga bawandika n'okuwandika awandikira mukwano gwa atali musiraamu namugacho wange Merry Christmas and Happy New Year nabigatta mwageza Christmas nnungi tagana nagula kalabo nakamugulira abamba ina abasiraamu tutende wali wabamba ina abachanga si basiraamu la ilaha illallah katinga amukuli olugoye lwa Christmas amukulirenga to nekoko nazigula nenyama nagula nebafumba nebali naye ekigambo kyojaganyiza ko kyotegedde obuzito bwacho kyotegedde obunene bwacho Allah subhanahu wa ta'ala yatukana okutugamba Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti takadu samawati olwe kigamba abantu kyeboogera nti Allah zadde Allah yaganti eggulu lyolaba eryo lijjula libulako kata okubeeranga yatafattaruna minu libeeranga mwana wattu lyeyuzayuza watakhillu aljibal subhanallah nesoso okubanga zikola zitya nga mwana wattu zibe bentu kazivewo andaau lirrahmani walada olwa abantu okuvaayo nibaga nti omusaasizi oyo Allah akoza atya hasadde hasadde la ilaha illallah baganda bange kinene kinene kyoteekeddwa okubanga weewala omusiraamu toteekwa kwetaba yadde mu bikujjuko n'otuuka mu basuubuzi nga mwana watu essaawa zino yakyusizza omusiraamu naye musanga atunda ku Krismasi tuli buli awo yabwalinze bwaka naye yakutunda kammeka nti kezino anti seka bizinesi etambula kyebagenda okujaganyako kitegeera yasuubudde baaluuni abamu basuubula n'emisaalaba ne bagitunda naye nga musiraamu nga yatunda ebyo baganda bange nedda tuleme kusukka nsalo salo tumanye wowe tukoma tumanye nti mwana watte tulinayo mugabo gwonna mu mbeera efaanagana ku bwetyo nga njagala okumaliza ensonga eyo Imamu Shafii alayhi rahmatullah yagamba nti man dhanna an yuslima min kalami nnaasi fahuwa majnun yagati omuntu yenna ayinza okufuna mukke endowooza nti asobola okuwona ebigambo by'abantu yagati abeera mulalu
natuwe songa zirwachi abira mulalo yagamba nti bwabanga Allah subhanahu wa ta'ala rabbul alamin Allah mulezi we bitone next ibo Allah chalina nobwe beyi Allah bwaliko nga Allah tiyaona bigambo byaba Allah bamwogera aya meka zosoma ne sura wanotoddeko butozi naye aya Allah subhanahu wa ta'ala nga atulambikira nono Isa kuni Maryam gobaga nti Allah ya muzala Allah na atulambikira mu Qur'an yazalibwa atya yezali kwatia mubanabbi bonna Allah go yasingo okunnyonnyola kubali kemberebe zinnyingi alikiwa mutawana munene Allah na arabika na tulaga jajjawe mu Qur'ani jajjawa Isa mwali omuchala aitwa Hanna yazala Maryam Allah na tulaga Imran yajjawe na mutulaga Allah na aragembere ne jetia hala omuchala mazoku zala Maryam yasaba Allah mwana wa bulenzi ebyo namu ebiri na ye subhanallah abantu tebafayo Allah kati sizala banange kati ozadde ozadde era Yesu ono mwana wa Katonda ozadde la ilaha illa kuba kulumiriza Allah na kuweka zo kutagambika Allah gamba sizala nedda seboli ozala ozala Allah la ilaha illa yezala mwani atamu kitonde ki bagana bange cho cha bunyomufu era omusilamu mu bintu oteekwa okubanga tonna wakana nane seka namwe mukisusaka kati ate na feno Christmas nabwera tubayambako tubayambako kuki tubayambako kuki kino kiri mwezi kiriza kirimu okubanti kikontana ne dini yo ebisigadde bwaba afiriddwa muyambe ko mugende muzike bwe kubanga mwana watu alimo mutawano omulala alwadde genda omulambula atali musira mulambule genda newe ziba kusasula bilu yo gisasula no gisasula naye ku Christmas please toyinayo mugabo toyina kyoteekeddwa kubanga okola abamu ne batuuka n'okubeera olaba hata abamanyi batugaana ogamba nti kofumbe ku nnyama abaana bo baleme kwekomba kama fumbire kanyama ne bali kanyama mne bali mekuweko baba neiba bwachi bachigana olwensonga Allah bwana kutwala abana bajjaji twala nti nkola tife wafe ku Christmas aha twali anga nyama ngabuguze ato musilamu tunulire mirembe ejirijja omusilamu tochusa cholia kati nze nyama alhamdulillah tero jija kumpi buli lunako wenje agalira njiria kani we ba Christmas injiria we basa uruwe na kwana romani we basa sibi alhamdulillah ngajeri tewali mutawana kubanga ye ojirya buli luchi teri ateka neru myobaka Christmas kande mukene nedda ugati abana bakale batuganyo bafumbire ebirungi katubala geto na kunubi kangule mukene ndeto be bijanjaru nedda gwe ebyo kulyeske ekikuru bana bategeza ki bategeza wamizo kwa mwine kule yamu ngati afwe ku lomkaga tulya kunyama bye mesikala anga bubadde tochusa mbera tosu tochusa na yaba na bano bategeze tibanange fu muslimu tuli bati tuli basilamu mubateke bategere tigano ge mazima bategere kitufu so tuleme kwebuzabuza tuleme kwekomoma nina wemba dolwa nembyogera ko muslimu nanga matika kati fe kuyidi tubatwalira ku nyama ne tubatwalira ne nebalya nanga tyatefe ne watu basilamu likirawo kwekomoma wacho tiriro muslimu edini muslimu joliko ye ntufu ge mazima na yoto kutegeza abantu nti neddanze ndi muchi ndi muslimu omulirwano kuno muslimu kusomesebwa era kutunnyonnyolwa gutubulirwa falmadha lwachi tovayo notegeza nokanti banange nze ndi muchi ndi muslimu kolagana nayo nayibawo bulungi mbisigadde amma ekiri mwezi kirizayo ekikotana no muslimu wo kimulambikire ngo budde buchali ongeti munange nze bikwanane Christmas yonedda ajja kutegera bakumanya mangu ino mwalimu mkubira kwenye example ya tugama ati ye ya bagama ati nze wano kuyidi muli free oku jela na badja ne mene ne bafumbira na wamu baneiba bafumbira wamu kuyidi ya desiba silamu ne badja ne ya bagama ati weba kulisimasi ya mwembega hiride ya devute muli chime wangi ya devute mujia ea ne mamu higa ne mamu teka ati eseka ya tugama kuyidi kukulisimasi tetukolachi tetugata tetuzigata wallahi ne bakimanya era tebata wana kumuyita yaddabana bo kubaka akafike nyama ke babawa kunakurulwa Christmas bamutegere naye fetu weko mama twebuzabuza fetu weka rubiriza tunulire mbere endala omuyiye busaja kye yakola gati Christmas yetruse na kwata family mbwe tijewere mekusiba waka ye walo kubanga bajiwe mmere na jitwala jaji tutte naye olwakoma waka ungeze waka
abama zoku gulum chana nagati kangende ke waka baga na batu ke waka nga naisha ye wedi nabu unotuka kumuzikiti wanone mutula wanone mbera wo uruwagula we nyumba we pom chana nagula wo neiba nagati mama gundi yowe damba nunya nga sibalaba iba ibi mitu ya mbibi no kati mwadu seji chimwadu seche chimu wachita wasi gade wano omugambe chitufu na wati ya mnange fetulibu yetu tiye stand kale abane babuza tsengale ete mmere ajimpadde sigenda kujiyuwa sigenda kujizira nkolentya emmere eyo jirya mu mbereje senga bigenzo okujja kolo bakuwadde nkoko bakusimbye bakusimbye nga ddalo oli mwetaavu nga tolina mu 13 za kulya kikomando nga tolina totale tolina awo kubanga nga bola bantu omusiraamu embizze eri haramu okujirya naye tukkirizibwa okujirya mu mbereje emu kutasa bulamu buno senga twale twe kyakola ki kyakulyanga obuliddwa tolina kyolya tolina kyolya nga kimaze kubula wa illa ekitali yetu tokola otya tokirizibwa kati neno bagireta nenga alhamdulillah oli bulungi togenda jiyuwa totiddo nomugamba funo wa bodo muyiti gukipaking ebulungi nekyo wange badde nsabe mmere yange eno kintu walire kubana abali wana batula ku makubo abeta avugwa mu lugendo kolechi omusimbe mmere yegese nayo waliwe yabuza ati ate wenjiwa wa boda na ajiriro wa boda ajirie ya manyu gwechi wa chikoze echi gotoji chikuru kwe wala jidi buda siwe chiri kati oweleza abeta avugwa erire mmere gotoji lide kalwacho sikasike echi fiwa che mmere kumala tojiri anga kenyama wali wangu singo kulia nyamu msidama kuhidi kudu hiyo mtu yesa lile mbuzi namba. Nasa katibi metabina tumaramu nyo. Mtu wapala pala nizao. Ebi mbuzi mibadde binji wembadde kuthuli. Njagada wa silamu basi misali dachika nga kumi. So mne kukena kumi mdachika asapi. Nga buli okana abuza chirutamalo. Na abuza chirutamalo. Bateka teka wawo ebi mbuzo mbuzo. Ebi takukwa mbuli kaseli. Na inga feke njini kweko mumma na kweti ilirira toti ilirira dini yo. Jogelele, elajira genti ya bajia kumanya. Ya insinge insonge ndara mayo tebikuwa. Jaga la biva kusaga la biru wako nyo. Na ye, insonge ndara ya chiliko katiseka hati ya kati nzeni na silamu kabusilamu si. Mama wangi simu chi, simu silamu. Katikulisima nsetu se simu gulideyo kunkoko nika soda alieko mkade. Erada chobo ya chiri kweti ilirida mubantu wa singo tutegere nyo. Beba zade bafamu. Muba zade bafamu tutegere. Na sura ya silamu ka. Erotu kamaka ngabalina esuwani yenja ulu. Echikope echenja ulu. Sepiche yenja ulu. Luwachi kumanga makagari mwaba silamu. Teba genda kuri isabi intubi ya abwe. Nize wenina kuri la jenina kuri ya kumuchalo. Walo wetu wali tuzanyira. Kati mkuzanya kuna kutuwaza nyangabu manyevi ya vanda ya bato. Atevi ya intubi yomu vya nadana mubi yalu. Mbuma echemi sana bachatu watu wali langa wamu. Nekati rumu. Bama lo batu tuwe batu sembera tukena kuri ya mmele. Na henge ndo kutunula msepichi inga wali ye mboga nze. Ndaba mboga zinyi lida. Ulina ngamba nobolio obono olie mmele enuma. Atatiruwa chieva zizi no. Tia a zineva ze tuafumbe tozigia. Nema tia mboga nziria. Tia a mboziria. Nema gazi wanize nziria. Nga tineda mkutu ziria. Nga tichichi. Nga tiimbizi. Wallahi umtima guangene kufo kufuru. Sada mkuri yao ya dakatu kwekati. Mbizi. Nga wajiefumbe bagenda kweli. Kati. Olaba bakutiri ya tebali niza jikulisa. Kati ne mama wo muzadde wo omugante munange mama atane kirala abakufa tukole ensobi abantu abo yadde gosilamu se basigala bakadde bo osigala oba wechitibwa chabwe osigala oba labirira kati nene nsonga mugambe nti mama byonanja bikola ere mabega sigala nga sukali omugulira muchere muwe ebyetaka bimuwe byoina ko obusobozi muwe embeere no omugamba nti mama nze ndi muchi ndi musilamu kino sijja chikola ajja kutegeera ajja kumanya neka stobera nga weko mama era kasimu ajja kakuba ne mutabani wavira ko dala ne ku Christmas so ina kompa deyo wachi ate mabege enkolagana ayo na yenfu sinunji niyo mtu anataka we enkolagana ya we mbiogere de wadde mukadde mwange msajja mkuru na tugama naga nti sike nti usoko jo sentufu ye yatula ne bazadde benga siba silamu nene akolagana na bulungi ni bamutegera era akuzo tebaiza muku bila kasimu tuwanga twagala kino bamumanyi oyo muchi musilamu ku Christmas temu kwata ku Christmas temu kwata ina chaji agazi era na ajireka
Subhanallah. Abazadde bano ne batalika n'okwagala obusiraamu ne basiramuka abamu. Agambye nti abasinga basiramuka. Lwaki? Lwa nkolagana nnungi. Lekawo enkolagana wakati waabwe. Kuba Allah bwatu watugamba waswahibuhuma fi dunya ma'rufa, musigalenga mweyisa nabo, mukolagane nabo bulungi. Ekitali ekirimu okujemera Allah kimutegeeza akimanye. Omubuulirire wajja kutegeera. Ne gwe weebuzaabuza, gwe weereetedde obuzibu. Abamu ku basiraamu kati ate oba okyali ku ebyo. Omuganda agamba nti oba tuba tukyewuunya, simanya biki? Waliwo enjogera embuzeeko awo. Simanya tuba tukyewuunya mbuzi kuwalampa ki? Kuwalampa nnyumba. Ate ne tulabe amawana amalala. Kuba oba okyewuunya bino okyali ku kino ekyabazadde ekirimu ku ggumba. Ate olina agaseeka, ate mukazi wange si musiraamu. Anoga ate wulira, laba akatogoka. Twewuunya bano, ate naawe ojjayo omutwe. Ale munani n'omugulirayo olugoye, mugulireyo. Kale naye musanyuseeko, gwani yagamba nti oteeka okkirizibwa owasa omukazi atali musiraamu. Owasa waki? Ani amukutumye? Ani seeka akyamukolako ddaawa mpola mpola. Ii, nga tuzannyedde mu ddiini ya Allah. Nga tuzannye. Tunaalongoosa ddi? Tunaatereeza ddi? So baganda bange, ensonga eyo ngivaako nga nnyongera obbakkaatiriza n'obbakubiriza nti mu busiraamu omusiraamu ayitibwa ddala nti muki? Musiraamu, Kulisimaasi tekwatako yadde. Gyesambe, giveeko, si yiyo, togirinaamu yadde omugabo yadde. Babagana wano ne beebuza abasiraamu subhanallah be bagenda okutuula mu bivulu bya Kulisimaasi batuule batudde, abamu bagenda n'enkoofiira zaabwe, abakyala bagenda n'obukale bwabwe n'obalaba nga batudde mu comedy store bu Kulisimaasi bajagalyanda bu Kulisimaasi. La ilaha illallah. Kiki ennyo? Ki ekibatta? Ddala eddiini eno gy'olimu togikkiririzaamu, togyagala era ddala oba togyagala. Kubanga omuntu wayagala ekintu kyakirwanirira era awulira nga kimuluma tayinza kukola kikontana n'ekyo kyayagala, asigala akigulumiza kyakulembeza. So tukulembeza obusiraamu kubisigadde, tukulembeza obusiraamu kubisigadde, tutwale obusiraamu nga bwa bbeeyi, nga bwa nkizo okusinga ekirala kyonna. Ebyo mbikomezzaawo. Faman shaa falyumin waman shaa falyakfur. Abamanyi bwe batyo besembesa aya eyo. Tigama zima Allah tugama tukolechi, tugagamba abantu. Aba ya gadaga kilize, ata ya gadaga gane, na yengo nyonyo dua, notegele chitufu chechiriwa, chechino. Katiki sigara jori, tinzi nganye, oba nkozentia, oba nzikiriza. Gotunda yuku musumo kwa fi, mudachi kili sigade pithini Allahi ta'ala, tugama anti akuwarun wa afualun, waladat fiha ujurun azima. Waliwo ebigambo n'ebikolwa ebiriko empeera nga nnene. Waliwo ebigambo n'ebikolwa nga biriko empeera ki nnene. Tuzze tusenvula n'omusomo ogwo mpola mpola. Era omulundi ogwayita twatunulira namba 37, era ne namba 38, kumpi byebimu bifaanagana. Omwalimu yateekawo n'agamba nti al infaq, okusaddaaka. Baganda bange, okusaddaaka y'emu ku ibaada ez'ebbeeyi. Era ng'omusiraamu ofubanga nnyo nga bw'osobola okubeera mu bantu abasaddaaka. Hata okumanya ibaada ya bbeeyi, n'etuuka okuba nti n'atalina ssente, kale yogerayo ku bigambo. Jogerayo ebigambo baliwe nti okoze otya? Osaddaase. Hadithi twagiraba wano ey'abasahaba abagenda ne beemulugunya, abaleeta kompleni yaabwe eri omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam. Yamugamba nti ya Rasulallah, owange omubaka wa Allah, dhahaba ahlu dduthuli bilhujuli, abantu Allah beyagaggawaza muffe batumazeeko ki empeera. Yusalluna kama nusalli, basala nga bwetukola ki? Bwetusaala. Wayasumuna kama nasub, basiiba nga bwetusiiba. Naye nga kyebabasinga wayatasaddakuna bifuduli amwalihim, bakwatawo ku ki? Kasente kaabwe ne bakawaayo. Bano tebakisobola eky'okusaddaaka, tebasobola basajja batubaavu. Naye nga bambi kibaluma, lwaki bo tebasobodde kusaddaaka? Alayhi salatu wassalaamu mubaku kubeera nti abakkakkanya emitima nabo n'abateerawo bwe bayinza okukola ne babalibwa nga basaddaase. Era yabagamba nti awalaisa kad jaala llahu lakum ma tasaddakuuna bihi, tekiri nti nammwe Allah yabateerawo bye musobola okukola ne mbalibwa nga mukoze eki? Nga musaddaase. Nabagamba nti omuntu ogamba nti subhanallah obeera osaddaase, alhamdulillah obeera osaddaase, allahu akbar obeera osaddaase, la ilaha illallah obalimu nti osaddaase. Ate nga bye bigambo Allah byasinga okwagala, kubanga alayhi salatu wassalaam yagamba nti ahabu lkalaamu ilallah arba. Ebigambo Allah byagala biri meka? Bino ebigambo bina: subhanallah,
الحمد لله الله أكبر لا إله إلا الله نعمتي تكسبوا تشيلنا متوانا كتجمعوا تجوبوا كزوجة تجوبوا سوسيزا أبو تانسيزا سبحان الله أبو تانسيزا الحمد لله تشيل جوري نعم بيجام الله بيأكل أشي بيأسيمو كواعلا كتجمعتي سبحان الله أبيرو كزوجة بيل إرو بريبو أنتي وصداسي كتفلماذا رواتي ومسلم تقولون كنا نصدقك أنت الله بابك وديو كسنتو فني يساتو بيأوزاكو Yes, kweke nyini ulinamu umugabo, bobo ulinamu chala na habana, na uba inako umugabo, balabilile, na yeye nano kusadaka, wete lekele, bako choteka kwa akaunti yeye na madara. Ngo mtu kuomulaba, musiba tukubiliza. Watu kati ofunye esa, tutojiri ya jona. Watu katoli ya anga, toli ya anga, toli ya chifubi, tosiri ya chifubi, noza wafubi, bali ya kuliche bafunye. Heba tutu katoli ya anga, toli ya chichi, chifubi, tosanya ozo na, baka teatrisi wawofu nyo mtuwaro. Tereka kwa demu walumeka, nebe luwalu kumilu tereke. Sio watu gamba. Elo wa singa wa mtu ya chutuwa chitegera. Wa singa ata ina akaunti mubanka, aina akaboki sewaka. Hasura mwe vitanobi, hasura mwuru kumiliwe. Kwa watu watu kumiliza. Na jibu tia, buwole meru wakutereka yo kwa akaunti ya na madali. Akaunti. Wamekawa wazilese mubanka. Wamekawa wale so boxing atibabu kubie. Mwaka guno. Ayaganti mwaka guno guna buwela ko. Yana boksika katibweka nye nyamu pulira ye. Kazi tuwa mulimu echiribu. Nenga Allah ya mutute wa muzisi. Ya kalese. Ya kalese. Buwabaya sadaka yo mutuwaro gwe masoga Allah. Gwagendo kusinkana. Gwagendo mugasa. Gwagendo mugasa. So kusadaka chabeyi. Tuwala be miga sojini mkusadaka. Mlekeza Allah zisabira wa sadaka. Abantu wa sadaka Allah batero mkisa mumari yawe. Abantu wa wayo subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala sadaka eno. Emela tekendeze za kumariyo. Wabula yeyo ngera. Nemi gasemina la minji. Mwana watu jetuwala ba. Njala kujiva kono kongero bagama. Intiba zade wa fe. Nomu utuono nga avamusi. Mubila bobo kugo kusadaka. Umutu alajana. Na ya mubiasi ngo kurajanira Allah mulekero obulamu akome wakole laula akhaltani. Allah wangu sengonde kedde obulamu. Allah wangu sengonde kedde kubulamu. Ila ajari nkalibi. Akasani wekaba katono kati Allah kono mwonde sewo. Fa asadaka ngende kolentia nsadaki. Tagamati ngende sari, ngende kule hija. Na ya gamati fa asadaka ngende wachi uruobu kurubo kusadaka. Uruwa ibade yukubela angazito. Ya bei, ya bei. Omuto kwato, omuto warubi na kusadaka. Abadali netaka ganti ngende misareko. Bazimbe uo muzikiti. Nga guno. Buliana sari langa munda afune mpira. Kubange yo, sadake sigarange kurukuta fa asadaka ngende ngabe. Tuna baba sajja betuwe simisa. Allah wa sasile. Haji BMK ya faa. Uotela Afrikana ya kulati. Ya sigala. Ni ya baana kwa baka metesha atambula. Aba antubacha alia ya mmele. Aba antubacha asura. Yo sete basa sura. Neolo za sete achazi funamu. Chicha funamu. Kuotela Afrikana walu umasijiti. Bulia ingira na asala. Ngeri ya kaunti ye kulati. Ngeri ingiza. Sete yazima kukukanewa weye masaka. Yazima yo muzikiti. Mweguli. Nenkowe waliwo yatua na waliwo muchi omuzikiti la ilaha illa ebagendo sigalanga bafuna baji kasule wandege ya Allah basasi wandege yao katobala we wandege no bana wale wali somero bidali bana basoma mani bameka bafukida bawali mwao abasomedda Qur'ani abasali dawe swala bameka asigala yola asigala afuna gwenange chiche tukoze nga tugenda sigalanga tuchifuna mwembe masoga Chiche tukoze. Laba seka kata Allah msasi. La kebio kuhiga binji. Kata sawa zino. Tiki toko rujibi kula yonetu de. Video za seka kata. Allah msasi. Zeziriko. Obikula yemu edako yiye. Obikula yemu edako yiye. Ninaje enda biyo luwariro. Engati abanga wafubuka musome Qur'ani. Abanga wafubuka musome Qur'ani. Abadali na manyaga aba sajaba kulugata tida kujamika mwa. Ngabulika sela aba itajika wesa. Ajika weso utachasubula kuata Qur'an. Ajika utachasubula. Nebu olimu fubuka. Osubulo nchikuata. Nebu sajabu kulubambi alwana gana na yaji. Ananagira na yo utachasubula. Na yegu osubulo tula wansino kuata. Soma Qur'an. Sajakozo umulimu gwe na asomesa. Hile saa wazino chaga nyugu wamu. Nabu olimu abalabu na Allah biyatuwa na sallallahu basasi.
gweki kyolina so kusaddaka kyabbeeyi kyabbeeyi kyekwateko. Omwalimu yamaliriza wano yaleetawo n'agamba nti namba 38 yagamba nti assadaka era kusaddaka al infaq wa sadaka mwana wattu byebimu. So mukkirize ng'eyo ensonga mwana wattu bwe twagiraba eyo tubeere nga tugivuukako tugende ku nnamba namba 39. Omwalimu ku namba 39 yateekawo n'agamba nti alqarudu biduni fawaid, alqarudu biduni alfawaid. Chavale tahadith naganti nabi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti ma min muslimin teriyo musilamu yenna yuqridu musliman ayinzo kuola musilamu munne, yuqridu musliman awola musilamu munne naye bwamuola. Yagamba bwamara okubeeranga mwana wattu amuwoze, yagamba alayhi salatu wassalam naagamba nti qarudani oluwola lwonna marratain, yagamba nti illa kana kasadakatiha marratan, abeeranga gwasaddaakidde. Yadde okoze otya omuwoze? Samalira nti mpolaayo emitwalo etaano, mpolaayo ekkumi, mpolaayo ebiri, naye mu kuzimuwola mwogumiikiriza ku iye tugaa nti omusiraamu Allah amuteere mubaraka n'omusabirako bulungi, Allah amuwe n'obusobozi obukola ki, obukusasula akomyewo akasenteko, n'omusabirako Allah amusobozese ebbanga lyamalanga talinazikuddiza obalibwanga azisaddaase obuki obusaddaasi era Allah akuwa empeera. Ye ate najja agamba nti musiraamu nnange yesu twateesa wiiki, naye mbutuufu zikyakoze eki, zikyannemye wiiki eweddeko naye zigaanye, nati nkwongeddeyo ennaku ssatu. Ezo ennaku z'omwongera era naawe Allah akuwa empeera zo nga zikola ki, nga zeeyongera. Tukubiriza abeewala ssente nti bannange weerwaneko osasula akasente k'omunno kamuddize, kimusobozesa okubeera nti bw'onookomawo ajja kwanguira okukola ki, okuwa. Naye abamufe tuleetedde abantu okugaana okutuwola n'okutuyamba, wallahi oli abeera ne muganda wo terikyawudde famire ng'ekyo ssente. Kati mpulaayo ataano mukazi watu oba mwannyoko oba muvubuka bambi naye yeekereza akasente ke, naye alina ebyokukola naye n'ebimukwata nagati omwana wa nnyabo siyinza kutamuwa kasente, si kankole nakola kyasuba n'azikuwa naye ate bw'atandika okubanja nimwe naawe nnemerako nnyo ndabisa nnyo obusente bw'ombumanyi. La ilaha illallah. Naye nga bambi wajja okuba amavi wajja oyavula ogati munanyamba kwegayiridde bambi neyeerekereza akasente abamba bakaseevinze wali abaka enkuba kyeyo bambi bakazi battu Allah basaasire bali eyo nolyoga nti mpolaayo akakadde neyeerekereza n'akakuwa ne wallahi n'ogaana omusasula nga bayita binene nga bayita binene. Abamu tubawulizaako mikwano gyaffe naga nti neebaka ssaawa 8 nze gwolaba neebaka ssaawa 8 ali mu biyumba bambi apatikana naye naga nti n'omusaba akasente ke n'okeewola ale n'ogaana okukamuwa kati so nga batugamba nti omusiraamu liwawola musiraamu munne, naye naffe tukubirizibwa okuba abeesimbu ffe be bawoze tutukole ki, tutuukirize. Niyo munda akuwoze ate ng'omuganda bw'agamba nti gw'owola okoze otya, gw'owola otudde omubanja okoze otya, bisaanamu okuyimirira, bisaanamu okukyusa ne ku ddoboozi. Naye nga luli eri bambi yajja yenna yeegonza munnange nnyamba atatandise kubeera nga takyakulabawo. So twegendereze eyo ensonga nayo emu ku mpeera ennene okuwola munno nga mwana watta oluwola lw'omuwoze lulungi ate n'omugumiikiriza ku nsonga eyo. Namba 40 ekimu ku bikolwa nga kiriko empeera nnene era ng'omusiraamu akubirizibwa okubeera nga mwana watta akikola kyavunaanyizibwa, yagamba omuwalimu assaburu ala almusiri, assaburu ala almusiri, yagamba nti okugumiikiriza kwoyo azitowereddwa, kwoyo akalubiziddwa. Assabr ala almusir, okugumiikiriza okukola obugumiikiriza kwoyo akoze atya azitowereddwa akalubiriddwa mu ngeri emu oba endala. Kyabaleetawo hadith eno nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti man anvala musiran, era kifaanana ekituvuddeko man anvala mu'siran falahu bikulli yawmin sadaqatan, yagamba nti muntu ono mu'siran yalemereddwa
muno omwezi emitwalo kumi naye mbutuufu n'olaba nga zikoze eki zikyamubuze ziganye sigaanye kiwanga akasente kange ninga nti muganda wange akasente nange mpuliranga kinnumiza lyala kusasula naye zikakoze eki kakyaganye zikyabuze kuba naawe zikubula naye zimubula muntu ese bulungi ate abo balimu emirundi ebiri mulimu omulala nga ye muli azaamaanya just muli azaamaanya nga yeebuzabuza bwebuzaabuza naye ne mubaamu omulala bambi n'omulaba ng'akoze atya alemereddwa atuuse ku kisenge bigaanye munnange nsasula zigaanye ogenda okuwulira atandise na kwewola ataasa kwakusasule nga ti omusiraamu gwati embeera bweri ate yeewola tagenda kugwa mu buki tajja kuva mu mabanja babwe yeewola ku mulala asasule gwe sitirwe ebbanja likola ki lisigalawo n'ono bw'anaamukunya ennyo ng'era afuna mulago yeewolako kyeza tagenda kuva mu mabanja kati buli lw'omuwulira lw'omwanguyiza naawe allah subhanahu wataala akola atya mwana wattu akwanguyiriza agamba assadakatu أعمت الصبر على المعصي من أنظر مؤسرا فله بكل يوم صدقة يجامب نتينا ينا أمطوا قمين كذا قويو ما أنا وتجاوزه أروناك يجامب أنت بكل يوم بريروناك ونال وامريكا إبان جيو وامقمين كذا قو يجامب أنت صدقة أبيرا أبليوانغا كوزاتيا أبليوانغا سداسي مستعد بريروناك وغانتي mwakola mwezi guweddeko nkwongedde n'omwezi omulala omwezi ogwo obalibwanga musaddaakira buli luki buli lunaku nti omusaddaakidde omusaddaakidde yagamba kabera ayahilla dayin banga lyamala nga tannaba kukola ki nga tannaba kubeeranga mwana wattu akusasula nga tannaba kubanga akusasula n'agamba nti faiha halla dayin wabula bw'abanga asasudde yagamba nti fa andarahu falahu bikulli yaumi mithlihi sadakatu sengeera banga libeera nga likyasigaddewo ng'alemereddwa buli lunaku allah subhanahu wataala akubalanga akoza atya nga asaddaase so kyavunaanyizibwa okubeera nga mwana watto tulongoosa n'ekirala embeera eri ku eno baganda bange mulimu abantu batusaana okubasonyiwa amabanja kyavunaanyizibwa tekikakibwa munkwate bulungi tese bulungi omuntu mulimu abasonyiibwa amaki mulimu gw'osonyiwa lilla kubanga waliwo omuddu allah subhanahu mbaka muhammad alayhi salatu wasalaamu gwatunyumizaako miman kaana kabula namwe abo abaakolaki abaatusookawo abaatukulembera yafa naye nga oluvannyuma lwbwafa nasinkana allah allah n'amubuuza nti muddu wange mulimu ki gw'olina gwe wali okoze kulwani ku lwange nkusonyiwe kuwejjana omuddu n'agamba nti ya rasulallah mbaka wanaga nti allah wange mukama wange allah nga siina mirimu mingi sirina sigamba nti sola nyingi sirina nnyo wabula yamaliriza amugamba nti omulimu gwenzijukirayo allah gwe nali nkoze ku lulwo gwenzijukira gwe neemanyiiko nga nnabukola ku lulwo yamugamba nti kuntu udayinu nnaasi nali nga nkola abaki abantu naye ng'emmanja gy'ababanja yagaa ti nalina mutabani wange nga musindika ne mugamba nti genda obanje sente zaffe fa in wajadta musira bw'osanga omuntu nga bambi alina obusobozi obukola ki obusasula mugamba akuwa akasente kaleete leeta sente zaffe naye namugamba nti wa in wajadta musiran bw'osanga azitoowereddwa akaluubiriddwa kuga nti wakasente kaffe nagaa ti sikola ntya sirina yamugamba nga mugamba ekigambo kino ti taata azikulekedde taata akusonyiye akusonyiye naye ng'enniya kwamusonyiyira egamba nti oba oli awo nange bwe nasinkana allah wange nga nnina obwetaavu bw'okusonyiibwa allah nakola atya allah nange anansonyiwa tunuulira omuddu nkaddamu yamugamba nga nti bw'oba osanze azitoowereddwa nga bigaanye mugambe taata akoze atya hakusonyiye bannange teri kintu kiteeka muntu ssanyu mu kifuba nga kumusonyiwa bbanja abadde azitoowereddwa nga nti suleiman sente kolaki sente zireke waliwo omuddu omu yakinkolako nanga nti seeka teweeraliikirira manye embeera ya covid yalinzi buli omu yali anoonya mbeera ng'ofuna bwa empola yeetaano gundi kanatwa akaseera ng'omusiraamu simuwuliza oluvannyuma nnyo anoonyaako nga tewange akaseera nanga nti seeka kaleke nenfuna ebulira nti alhamdulillah allah amuwemu obulungi nakati nsirikale musabire dduwa allah musaasire kubanga abaakuwewuddeko
abaganti ah totya omuddu bwe yanjula ensonga eyo maaso ga Allah Allah namugamba nti nze muyitirivu w'okusonyiwa abaki abantu bw'oba naawe wakikola n'osonyiwa Allah amugamba naawe nkusonyiye naawe nkoze ki yamusonyiwa ebbanja mwebali abantu bosobola okumusonyiwa nuwa nti nsaba Allah nange wamaaso ga Allah si wangu buli omu ajja kuba anoonya butya bw'awona naye nagamba nkumusonyiye kati okubirizibwa bw'oba osobodde omuga nti akusonyiwa ebbanja lireke twalo 10 zikulekedde lilla Allah akusonyi Allah akutere baraka n'omusonyiwa nete tukikaka ati musonyiwe nedda bw'omuntu oyinza okubaga okakanga bambi mwetaavu alina obuki obwetaavu bwe omwazinya asooka yazine tumalirize olwaleero bitugenda okumala. نعم بارك الله فيكم وجزاكم الله كل الخير ورفض مروك وزينة نتمرز درس الفي تقام
omusomo gwaffe gutambula nagwo aqwalun wa afaalun waladat fiha ujurun adhima ebimu ku bigambo n'ebikolwa ebiriko empeera nga nnene nnyo ebimu ku bigambo n'ebikolwa ebiriko empeera ki ennene tugambye nti namba 40 ekimu ku bikolwa nga kiriko empeera nnene asaburu ala almusid omuntu okugumiikiriza kwoyo azitowereddwa kwoyo akaluubiziddwa mu ngeri emu oba endala nga bwe tulabye alaihi salatu wassalamu bw'atunyumiza omusajja oyo eyali awula abaki abantu naye nga abasonyiwa amabanja ku lwa Allah tabaraka wa taala naawe osobola okukikola bw'otyo ng'ogamba nti obaolyawo nange bwe nnaasinkana Allah wange nga ndi mwetaavu wa kusonyibwa Allah anaakola ki anansonyiwa so ate siga nti ng'olina mwetaavu olwedde oli muki mwetaavu wa kusonyiibwa kubanga ffenna tukola ki tusobya tulina ensobi zaffe twetaaga okuba nga tusonyiibwa kati naawe sonyiwa banno lw'obasonyiwa teri mpeera Allah lyakuwa okugjako naawe okukola ki okubeera nga Allah tabaraka wataala akusonyiwa era naakwongera mwana wattu bw'oba osobodde mu mpeera mu mirimu giri wano emirimu esatu ng'empeera zaazo Allah yazeesigaliza ibada mmeka satu Allah nga yayerekera empeera zaazo omulimu ogusooka asuyamu kusiiba ezo empeera Allah yamanyi obunene bwazo ebyomusiibu Allah agamba nti assawumu ly'okusiiba kwani kwange wa ana ajiz bihi era nzaagenda okusasula omuki ogwe yagwerekera Allah n'agamba omulimu ogwokubiri assaburu okugumiikiriza ddala obwennyini bw'obugumiikiriza omuntu abukola ogwo nagwo Allah tabaraka wa taala yeerekera ki empeera yagwo walla agamba nti innama yuwaffa assabiruuna ajrahum bighayri hisaabi Allah waakusasula omugumiikiriza empeera ye nga nnene teriiko kubalibwa nga nnene gyagenda okumuwa ogwokusatu al afuu okusonyiwa eyo empeera yo Allah yakola ki yagyerekera walla agamba faman aafa wa asraha fa ajiruhu ala Allah omuntu yenna anaasonyiwa n'alekera empeera ye eriwaani wa Allah era ndowooza ensonga tuyinza obutakisukka olwakadde sheikh ayitibwa imam hasan al basri alayhi rahmatullah yali ali mu salatu llayiriya asaba ayina edduwa gy'asaba kati omu ku baddu n'amuwulira naye yasabanga edduwa egamba allahumma aafu amman dharamani allahumma aafu amman dharamani allah sonyiwa yenna yenna yankozeeko obuli azaamaanya allah sonyiwa ndi azaamaanyiza allah sonyiwa ndi azaamaanyiza omuddu ono n'amulumba eyamuwulira ng'amaliriza lwati wange seeka nkuwulidde osaba allah asonyiwe bonna abakozeeki abakuli azaamaanyiza n'agamba nti hatta tamannayitu okutuusa lwe nneegombye an akuuna minhum nange ne nneegomba okubeeramu abo abakozeeki abakuli azaamaanyiza owulira omuddu kubanga yamuwuliraga nti allah sonyiwa abakozeeki abandi azaamaanyiza allah basonyiwe kati omuddu n'agamba nti nange neetuuka okwegomba senga nabadde mu abo abamuli azaamaanyiza nange naasabire edduwa bwetyo naye amusabireko allah amusonyiwe ati allah basonyiwe namugamba kiki ekyakukozeseza ekyo lwaki watuuse ku ddaala esaba allah akole ki asonyiwe abakuli azaamaanyiza namugamba tewawulirako ekigambo kya allah towulirangako ku aya eno mu qur'ani gye yasinziirako okusabira abakozeeki abamuli azaamaanyiza aya gye mbagambye eri mu sota ekibwa shuura allah subhana wa taala ng'agamba nti faman aafa yenna anaasonyiwa yenna akola ki asonyiwa faman aafa asonyiwa ekyokubiri wa asraha n'alongoosa ekyo allah yagamba nti fa ajiruhu ala llah oyo ye empeera y'oyo akoze bw'atyo asonyiye banne empeera ye eriwaani eri wa allah tunuulira alaihi salatu wassalaamu mu bitendo bye yalina yayinamu okusonyiwa yadde nga abantu bamukoze bubi abamukoze obubi yabasonyiwanga olaba mu kiseera bwe yagendera etwaifa bamukuba bubi nnyo yabeerako uhudi mu lutalo ne bamukuba ne bamuyisa bubi allah subhana wataala n'asindika malayika jibuliiru nga nti mugambe kyonna kyasaba kyonna kyayagala kyetugenda okukola kikyayagala nga bwe kubagamba nti allah bazikirize allah basaanyeewo nga kisoboka nga kyonna kyayogera
kwe kubera olwalira abantu balina abanene baabwe ab'enjawulo ng'eranga nti bakoze eki gweyogera tubasibe aha tubakole tutya gweyogera buki kati Allah yatumye yo order from above Allah agamba nti tubakolere ki bana abakoze obubi Allah subhanahu mbaka Muhammad alayhi salatu wassalam nagamba nti Allah kusaba Allahumma ighfir lahum Allah basonyiwe fa innahum qaumun la ya'lamun kubanga abantu abatakola ki abatalina kye bamanyi era nawaneso nagamba nti tomanya obooli awo ku migongo gyabwe kuna vaka abanakkiriza obusiraamu naga nti Allah basonyiwe baleke onzuru kusonyiwa kitendo kya bbeeyi kitendo kya bbeeyi eky'omuntu okubanga osonyiwa abakozi obubi tunuulira ekirala kiri ku kisa ya mama wa fi Aisha radhiyallahu anha kimanyiddwa baamutemerera ne bamuwaayiriza oyo mukyala wa mbaka alayhi salatu wassalaamu maama waabakkiriza ayina enkizo mu busiraamu naye omuddu baava ne batemeraga nti yakoze obwenzi mawulire gakyankalanye famiri alayhi salatu wassalaamu naamunyiigira kitaawa bakali naye naanyiiga mukazi wattu n'abeera mukattu n'abeera mu kusoberwa yatambuza amawulire omu yali aweereza mu maka ga Bakari Siddiq radiyallahu anhu yali amuyinako oluganda naye n'ayongerayo amawulire abakali olwakimanya ati noono gwendabirira gwengulira n'emmere naye yagalyongedde yayogera ku mwana wange bino yabitambuza naye atoge sigenda kubaako kantu konna kengenda mmuwa olaba famili oza bwekyakalanye naye nga yali muntu omu naye Allah subhanahu wa ta'ala bwamala okussa ette amateeka ge musatu nur agamulaga nti Aisha radiyallahu anha si mwenzi tiyakola bwenzi naam nadda ne kwa Bakari Siddiqi Allah subhanahu wa ta'ala amugamba Allah agamba nti abandi faliyafu waliyasfa bandi badde basonyiwa bandi badde balekera baleke basonyiwe Allah naabuuza naga nti ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum mutemwagala Allah kubasonyiwa gwagamba nti nze sijja kumusonyiwa era sisobola ne bwekibaaki sijja toyagala Allah kusonyiwa gw'oli bulungi teweetaaga Allah kusonyiwa Allah kyabuuza aya bwe yakaka Bakari Siddiq radiyallahu anhu yagamba nti mukama wange Allah njagala nnyo okunsonyiwa Allah ndi mwetaavu wa kusonyiyibwa njagala n'asonyiwa omusajja aitibwa Misbah n'amusonyiwa bw'amala omusonyiwa n'amukomyawo n'alongoosa gyali n'addamu n'okumuwa obugabizi bwe yali amuwa naye kati Allah njagala okusonyiyibwa kati gw'asiba ku mutima gwo nogaa sijja kusonyiwa tulabagane ekiyama baganda bange gy'osindika munno si wangu naye waliwo abajja okusindikayo Mungati nange gundi tusinkaneyo wallahi mujja kusinkana nesi wangu eri taliyo kusasuza sente taliyo kusasuza kina okujjake ebintu ebi alhasanatu wasayiatu ebibi nebirungi bobo ali azamanya munno bamujjake swala bakujjake swala ne bazimuwa ne bamujjake ebyonono bye ne babikutika so bobo subira okusonyiwa kuba no basonyiwe isaba Allah tabaraka wa taala atugasede ebigambo ebyo Atusonyo wensobi zitugwa munga abatonde sawalla tuteke mwa basubulu kusonyo wabannaffe mungeri emu obendala welekereza empera yiriwa Allah tabaraka wa taala kubanga fenna tulibeta pa kubera nga tukola ki nga tusonyiwa zize mategeze banga lyonna tuina darusu enna kusomweza abiri mu bbiri abiri mu ssatu abiri mu nnya tugenda isinjire baito kyeirumba yitugenda masiramu beyo mu westani ato nabo okubaako ebitonotono bye tubasomesa nabo wali mu abalala tusubira okusimbula onaku olwokutaano ku makya ennyo kuba tulina okusaalirayo ejjuma dalusu bwetandika naye nabasaba nembagamba nti abasobodde ofunayo ekkanzu erabika obulungi gireete yakuwa imaamu weeyo baimamba eyo bali mu byalo eyo n'abasiraamu baayo abapya nabo okuba nga tubibawa ekyokuyitabo bya sala bitabo bya sala yenna asobola okunguyo ku bitabo bya sala ekitabo ky'eswala ekimu kigula siringi 8 mu kusuubula wakiikagattako olw'ensonga oyinza okugenda wali w'obigula nga bakimanyi bakiguuza 3-12 noga ti ate batugambe kya 8 nedda mu kusuubula eri segedde bulungi kisuubula gitubisibwa kya 8 atasobola okukwata kayokyoyeta n'ogamba nti olunaana nga nze ensobolayo bimeka nga kigenda kuweebwa omuddu weeyo gy'otomanya ekyeyirumba ayigireko esswala ayige bwe bafuna wuzu ayige bwe baaziina naye atandika okuba ng'asaala esswala ki entuufu nga Allah asiriza ku ggwe ekitabo ki kisobola okugasa famire ennamba kisobola okugasa abasiraamu abataano ne batuulaawo ne bakola ki ne bakisoma so yenna ayina ky'osobola ku ekyo biidhinillah nkusaba okkirize
okigule olunaku olwaliro kubanga ate tunaagenda okukuma olwokusatu lwa wiiki ejja insha allahu taala nga ddalusi tukoze eki tugimaliriza biidhinillahi taala. So yenna abaasobodde okubaako kyokola ku mulimu ogwo mbasaba tukikole mukize tubeere nga tukomaawo. Subhanaka allahumma wabihamdika نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.